Sente zange. Mpa sente zange gwe Joan. Kwata sente zange ozimpe. Mpa sente zange. Ah, ah, mwakwata mumpe sente zange nomaze ebbanga nga bbanja. Eh, eh, todduka komawo gwe gwe njagalira ddala soko jje todduka komawo. Wangi nnyabo. Twebaleko nnyabo. Kale badde njagala kujja wano. Ani gwe ndabye wano? Mulabye wano ng'adduka ng'ayingira. Olabye bubi abadde. Ndabye bubi? Olabye bubi. Ndabye ggwe. Kakati mbadde mwagala Joan si yeye. Kale kiri fine. Kakati ekibadde kindeese nga waliwo omukwano gwaffe ali eyo nga yakubye betting n'afuna 6 million. Kati mu kufuna 6 million n'aŋŋamba ayagala tutwaleko out ku Serenity, ayagala atumaliremu akakadde tukalye. Kati koze kwegamba nti siga agenda bw'omu kanone ku Joan nzije tukole ki, tugende. Naye bw'aba taliwo tekirina buzibu, it's fine, kaŋŋende. Kale. Waayi togenda. Iye. Ki Joan, oli otya? Kyebale. Kakati kyembadde nkuli naye gwe Joan olowooza opita mu sirikino. Joan, nkulabye wano, olundabye nodduka emisinde, kyokka ate kakati badde bambuzaabuza nti toliwo. Obadde olowooza sisobola kufuna? Joan, omanyi nkubanja, era ekindeese okimanyi. Mwaka mulamba Joan nkubanja sente zawe, lwaki tonsasula? Nze nyina amagezi, nyina obwongo. Teziriiyo sente zebadde nkugamba, era tewaliyo neyakubye betting. Kati nsasula sente zange. Njogera empola ki? Sente zimaze omwaka mulamba Joan gwe nkusanga oneekweka odduka, nakati obadde odduse ng'olowooza ndi musiru. Oba mpulira mpulire, osanga yanatereeza ekintu kino. Kwata sente zange ozimpe. Joan, kwata sente zange ozimpe, kuba nkubanja sente zange, nzaagala. Aa, tolina byompoyawooya, njagala sente zange. Onoozimpe oba tozimpe? Kwata sente zange Joan, ozimpe. Mpa sente zange gwe Joan, kwata sente zange ozimpe. Mpa sente zange. Mwakwata mumpe sente zange nomaze ebbanga nga bbanja. Mpa sente zange gwe Joan, mpa mpa sente zange. Ah, gwe Joan, kwata sente zange ozimpe. Mpa sente zange.